A, ensi yonna egenda kujjukira olunaku lw'okulwanira obutonde bw'ensi era wano mu ggwanga emikolo emikulu gigenda kubeera ku kisaawe ky'amefuga ekkololo. Kyokka wabaddewo emikolo egisooseewo ng'olunaku luno terunnatuuka okubadde okusimba emiti mu Kampala n'okusomesa abantu akabi akali mu kwonoona n'obutonde bw'ensi. Otwofu n'ekyokwekwasa oba birthday party oba omwana azaaliddwa oba ofumbiddwa oba owasizza olwo lunaku simba omuti. Tutandikidde wano. Buli division egenda kusimba emiti emitwalo 10. Division 5 gy'emiti emitwalo 50. Ekibiina ky'abavubuka abava mu bifo by'omugotteko nga kiyamba mu kulongoosa ekibuga Kampala ekya Seven Hills nga bali wamu n'ebitongole eby'enjawulo okubadde Treescape Planet, Ministry y'amazzi n'ebirala batongozezza kaweefube okusimba emiti mu magombola 5 agakola ekibuga Kampala. Eggwanga lyongera okitegeera. Climate change kyeki. Newe bata kitegeere climate change kyeki. Mu myaka egijja mu maaso, Uganda ejja kuba tebeerekekamu. Kubanga abantu tetujja kusobola kusimba miti ne gibeerawo nga be tuwangala nabo tebategedde obulungi obuli mu kusimba emiti n'obubi obuli mu kutema emiti. Michelle Kalono nga y'omu ku balongoosa ekibuga agamba nti bangi ku bannakampala tebannamanya bulungi bwa kukuuma butonde bw'ensi nga kino kiri nnyo kubakozesa emmotoka. So abantu beetaaga sensitization ey'amaanyi obeera otambula n'osanga omuntu ali mu mmotoka ennene gw'osuubira okuba ng'ategeera n'ayisaamu omukono n'akasuka agacupa oba n'ayisaamu n'akasuka akaveera k'ebikajjo ng'amaze okulya n'ateeka mu kaveera. So nabo be tulowooza nti balina okuba nga bategeera ensonga eriwo oba obubi obuli mu kubanga obubeera buyingira mu ttaka nabo tebakitegeera. Omubaka w'abavubuka abakyala mu Paalamenti Fiona Nyamutooro agamba nti obuvunaanyizibwa bw'okukuuma obutonde bw'ensi bulina okukyusibwa buddizibwe mu bantu ba bulijjo n'abakulembeze baabwe abatandikibwako. Njagala okubakubiriza ng'omukulembeze tensonga za climate change fenna tuziteeke ku mutima. Tezeetaaga bakulembeze bokka kuyimirira, kuzoogerera, kubasindikiriza. Buli munnayuganda ensi yaffe twagale eggwanga lyaffe. Mu ngeri y'emu bannakyewa aba Act Together nga bali wamu n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nteebereza y'obudde batongozezza enkola gye batumye daraja mwe bagenda okuyita okulabula abantu abasenga mu bitundu ebikosebwa ennyo amataba n'omusana n'ekigendererwa eky'okukendeeza ku bibamba ebibagwira awatali kwetegeka. Okwonoona obutonde bw'ensi kuleese bimu ku ebyo byetulaba bino ebiseera ensonga eriwe gyebali babeeramu saawa zino tulaba kati mwebali butya bwe tubayambako ne tubawa information n'ataasaako embeera eyo gye bayitamu. Namusa. Which is challenging with our communities is the attitude. Even when people hear warning, an area where you have to take in interest is attitude building. Richard Mwanje, ne Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze.